Eno yengeri abe kitongole cha InterAid Uganda jebakuzizamo olunaku lwa Mukenenya olukuzibwa buli mwaka mu nsi yonna nga bakolezeza emisubbaawa okujjukira abantu abazenga bafa ekirwadde kino. Kuba okukkiriza ekintu totasobola kulowooza nti kisobola kubeerawo n'ekibeerawo. Bwakikando ono n'okukkiriza tukkiriza nti sirimu ijja kugwawo ituuke ku zimu. Lilian Alenyo, Project Coordinator wa InterAid Uganda, agamba nti ekitongole kyabwe kyakukola kyonna ekisoboka okulaba nga kiyamba abalina akawuka akaleeta Mukenenya, naddala ababundabunda nabo basobole okufuna obujjanjabi. 2011 bwe twatandika okukola omulimu gwa HIV prevention ne response, tukuŋŋaanya abanoonyi b'obubudamu ne tubawa okumanya HIV kye ki, n'okwekuuma beekuuma batya. Okuva omwaka ogwo twakatestinga abantu 15,500. Bano abantu tugenze mu maaso okubayamba. Sembatya Charles agamba nti kati emyaka gisoba mu 10 ng'alina akawuka akaleeta Mukenenya, nga mu kiseera kino yazaala n'abaana ate bo nga tebakalina, naawe abalala amagezi okugoberera ebiragiro by'abasawo nabo okuba obulungi. Nimazeeko emyaka 10. Eddagala lye ndiko natandikira ku ddagala ery'amaanyi nnyo, era ebbanga lye ndimazeeko sirinnaku buzibu bwonna. Neesiimira obulamu bwange mbufumidde ku ddagala nga ŋŋenjera ku mateeka ga bakama bange nga bakansala basookerako ku nkansolinga. Atuhereza Fiona, omu ku bafunye ku buyambi bwa InterAid nga naye ava mu nkambi z'ababundabunda ng'okujja mu Uganda yava Rwanda ate ng'alina akawuka akaleeta Mukenenya, agamba nti omuntu alina akawuka akaleeta Mukenenya naye asaana okwagalwa ng'abalala. But if you know that you're going to have sexual intercourse with that person, if you know that you can't trust that person, then don't do it. But if you know that you can, you trust that person, then do it at your own risk. Mu kiseera kino abantu bali eyo mu bukadde abawangala n'akawuka akaleeta Mukenenya wano mu ggwanga, nga kino kikyatakuza abakugu omutwe kubanga eddagala eriwonya akawuka kano terinnazuuka.